Mama wangu mulunji wale kunsomesa. I got 15 points. I was doing HLD. Mukama eba na emu eba za. Kuli resanyu wanae. Naise. Resanyu. Manya gangeza Monica Aisha. Mbade nkola head. Lesson year 6. I'm having 17 points. Neba za mukama. The director. Wazade wangu. Mperela. And the rest of the bandagari. Manya gangi wa mpya mgawi James Delight kusoke ya never za mkama kakonda wange ya soboze soto kwa wadeno kafunye 15 points mbade kola BCM from 6 never za director wange Mr. Kasasa Robert mama wange aga kabalu mwe wazi manya gangi nje mwabuzi jeju ya mbade kola dia mbade kola pita nje art kafunye kwa nshikuni na tani. I was a director and I was in the same things. Come on, I'm a guy. I'm a guy. When Songanti, Havana, Faber, Possible, Yasinze, Yafuni, Oponero Kumina Musambu, Nekuda Kumina Mukaga, Babiri, Nekuda Kumina Bakano, generally Havana, Faber, or Na, Laise, Elabagenda, University. Era neighbors are director, Avada, Tuagira, BNCB, the neighbors are never so miss about Faber or Na, Avadenga, Bagruminga, and never know, or Bruni, Kisinzi Bay. Basome saba tende kebuundi. Mnya gange, nacho mgale kori yu, mkoranga, nige nso madro. Era tewa zanyo, abaiza bai njide, mbunguzo mbunji, wasi nze asifunye kumi na musangu. Era tewa zada ele kwa wafe, mamuka sasa robati, ato kuita kwa fe, wesu game nyo katimunda. Mnya ya kwa gara nye dini, abaiza de mkwe nyo, abana, Manya Gange is a Kasasa Robert, director wa St. John's High School Kauga-Mukono. Neba za Katonda okusobozesa abayizi baffe bano okukola obulungi era abayizi baffe bakoze bulungi nnyo tomuyizi eyasoose eneeyasinze yafunye points 17 omuyizi oyo yabayita Mudehe. Yakoze bulungi nnyo era ne points ze yafunye naffe zatusanyusiza nnyo n'abayizi bano bonna abalala abo yazzeeko yafunye 16 nazzaako n'afuna 15 tukyebaliza ddala nnyo Katonda era tukubiriza abazadde bonna abalala abaliyo batwongera abaana mu St. John's High School tubalozezzaako era mukirabye era abayizi bange abo abaasinze nimbawa kinene w'embuzi. Somero lino twatandika 2008. Twalitandika 2008 era tukyaweereza. Biki ebitufudde ab'enjawulo? Ebitufudde ab'enjawulo enkolagana ennungi n'abazadde baffe era tubeebaliza ddala okusasula ebisale by'essomero n'enkolagana ennungi eri abasomesa. Abasomesa be batufudde kye tuli. Bajja mu budde basomesa abaana mu time ate era ne tumalayo ebyo byonna ebirina okusomesebwa mu sirabaasi mu budde. I
Get the wings out of you.